Polisi mukono ekutte abantu 29 ku abo abagambibwa okwenyigira mu bikolwa ebyokwokya abateeberezebwa okubeera ababbi ba boda boda mu ggombolola y'e Namamu mu luka gw'e Katogo mu disitulikiti y'e Mukono. Kino kiddiridde poliisi y'e Mukono okukola ebikwekweto ku byalo muli Wakiso, Kalagala, ssaako ne Wabununu nga bino bisangibwa mu luka gw'e Katogo mu ggombolola y'e Namamu mu disitulikiti y'e Mukono mweyoledde abantu 29 ku abo abagambibwa okwenyigira mu kutwalira amateeka mu ngalo mwe battira era ne bookya abantu abateeberezebwa okubeera mu kabinja akenyigira mu muzogo okubba boda boda mu disitulikiti y'e Mukono. Gye buvuddeko obubbi wamu n'okutta aba boda boda bibadde bifuuse baana baliwo nga mu nnaku bbiri emabega aba boda boda babiri baateegebwa mu muluka gwe mu Katogo ne bakubwa ne battibwa ng'omu bamutemako omutwe, pikipiki zaabwe ne zitwalibwa, ekyaviirako abatuuze kusitula obusungu ne batandika okuwenja abo bwe bateebereza n'okubeera nga bebenyigidde mu kubba pikipiki n'okutta abantu baabwe. We lutuukidde olwaleero ng'omuwendo gw'abantu bataano abaakattibwa nga lunaku lwaleero waliwo gwe bagwikiriza ku kyalo Buyuki mu ggombolola y'e Nama. Poliisi ng'eri wamu n'amagye ga UPDF balabiddwako nga bali wamu n'abakwate ssaako ne pikipiki ezisoba 20 nga mubakwatiddwa mulimu ne bassentebe b'ebyalo ssaako ne bakansala. Abamu ku bavuzi ba boda boda mu kibuga ky'e Mukono okuli Abubakari Kimbugwe bannyonnyodde nga gye bababbako pikipiki zaabwe wabula obuzibu ne babuteeka ku poliisi olw'obutabayamba nga babbiddwa ssaako n'abamaduuka agatunda spare pikipiki nga bagamba nti geeyongedde nga pikipiki ze bababbako kigambibwa nti bazitema mu sipeya. Bigenda maaso mu ggombolola naye kansala Pikke yasinze okuyamba ne poliisi mu ggombolola yange y'e Nama okulabika nti emirimu gya poliisi gikola ki gitambula bulungi era incident eno okuva lwe yaliwo kansala Kawombe abadde ne OC station Nama abadde ne OC shaidi Nama nga batambula bakubiriza abantu okuba nti tebatwalira mateeka muki mu ngalo naye kineewunyisizza nti olwaleero poliisi egenze e Katogo ne Musanga babadde batudde ne chairman wange owe NRM owomuluka gw'e Katogo era chairperson w'ekyalo kyewaluga ne tusangiddwa nti nabo bakoze eki baleeteddwa wano. Sipiika y'eggombolola y'e Nama, tuli ku poliisi wano naye nga kimumanyi obulungi nti mu ggombolola y'e Nama Katogo mwa kisaawe Mulika poliisi yazze neyoola abantu baffe bangi nnyo, neyooleramu n'abakulembeze, kansala Soledi ali wano, kansala Kawomba ali wano ne chairmani w'ekyalo Katambala ali wano naye jenga sipiika kyendalabye bo abakulembeze ab'enjawulo muli sipiika w'e Nama Sadwa Kakiraalire, ssentebe wa Nama John Bosco Isabirye n'abalala omuli omusumba Samuel Rwandasa ssaako n'eyaliko mmeeya w'ekibuga ky'e Mukono George Fred Kajimu basibe poliisi okwekenneenya abantu be bakwata era ne bavumira n'ebikolwa eby'obubbi wamu n'obutemu ebikudde jjembe mu disitulikiti y'e Mukono nga kw'otadde n'abatuuze abenyigidde mu kutwalira amateeka mu ngalo. Kusibako obubbi bwa boda amazima nze nja kutwala kugamba nti abakuumaddembe oba gavumenti mu ngeri emu oba endala kubanga otunuulira abatunda spare parts mu bibuga nga batunda yingini za boda batunda emipiira gya boda batunda elements spare parts wa boda boda naye nga otunuulira boda ze batema ziba mpya ne weebuuza ki ekibaleetera okubeera nga batematema boda ez'empya
singa government yevayo ne kwa somo kuno gwa amanyi ku nsonga ya maduka gaga tunda spare parts kale no lwe nsonga eyo obwo bwitide mugwanga nayate police esinzo tusibako obbi kubango lwe nsonga batu yingirirawo ne bamenya store yafe ne babayo pipe eza tent ni tuzikwatira ku store wemwe ya sikulapo we batu bayingizwa musango gwagende wo muwabi wa government ya gamba tetuina bujulizi bulaganti pipe zafe nenga pipe zali zafe kanwa gamba ati police si yetu sibako obbi ate kiretedde okwagala okuteeka abantu abalala mu nsobi abantu nebeekyawa naddala nvumirira nnyo abantu abatwala ebintu by'abantu ne mutega abantu makubo muyingira mu mayumba mu ofiisi ne munyaga abantu naddala abali mu boda boda nitufuna na maulile manji agenyamiza atakatisa kubanga mu biseera bino si binene tufunye maulile nti bakatta ababoda boda basuba mu 10 atinga abatira mbitundu kumpi byebimu okusingira ddala mu municipality enama naye nga ate bava mu bitundu ebyenjawulo bimu mukono ebitundu ebirala kati ekisinga okwebuuzibwa lwaki ddala abantu abo bandi badde nga battibwa mu ngeri efaana bwetyo ne wataba awalondoola oba n'okumanya baani abakikoze n'olwekyo kujja kwange wano kwe kusaba okusookera ddala poliisi yenyigire nnyo mu kubuuliriza n'okumanya baani abakola ebikolwa ebyo ye omubaka w'ekitundu kino mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Abdallah Kiwanuka Mulima Mayoni asaba ebitongole by'ebyokwerinda okulaba nga babawa paatiyo mu kitundu kino era n'abo abakwatiddwa bafuba okulaba nga bajjamu abatuufu bokka abeenyigidde mu kutwalira amateeka mu ngalo batwalibwe mu kkooti ate abatalina musango ab'ebyokwerinda babate ye omwogezi wa poliisi mu Kampala emirwano Patrick Onyango akakasizza okwatibwa kw'abantu bano era n'ategeeza nti bagenda kuggulwako musango gw'obutemu nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso twongera okukowoola ebitongole by'okwerinda okufuba okulaba bwe ziba nga night patrols zisoboka bazikole ate tetubeegayirira bwegayirizi buno buvunaanyizibwa bwabwe okulaba nga balawuna ebitundu ekiro n'emisana ate omulimu guno bwe baba nga bagukola ab'ebitongole by'okwerinda mu mbeera mu obw'endala balina okukwatagana awamu niba local leaders aberosi niba area councillors chanaku mtiate mubiyagenze mu maso mubamu kubayoleddwa beba mwate ku kubantu batambuza nabe milimu bachia maani ba area councillors era mu mbera yemu ko wola police okufuba okulaba nti abantu bano bayodde ebikumi n'ebikumi bafubamu bange lyessa wana mu munana nga mateka wegalagira nga ba screeninga abatalina musango badde waka abalina omusango babatwale mu kkooti ate n'okukowoola abantu baffe bonna gye bali ababoodabooda bannange mwekenenya abantu bemuvuga naddala obudde obw'ekiro bwe kiba kisoboka emirimu ekiro mugiyimirize mpaka ng'embeera y'ebyokwerinda eteredde yagambibwa okuba omusirikale wa CMI ateeberezebwa okuba ng'akolaganira mu n'akabinja akabba boodabooda wamu n'okutta abavuzi ba boodabooda mu disitulikiti y'e Mukono akyakuumibwa Butiribiri ku poliisi y'e Mukono nga kigambibwa nti yakulembera akabinja kano ebikolwa eby'okutta abavuzi ba boodabooda ebyatuuse n'okwaliriza batuuze okwenyigira mu kutwalira amateeka mu ngalo ne batuuka n'okutta abo bwe bateebereza okwenyigira mu kubba pikipiki n'okutta abavuzi baazo ne bagattako n'okwokya emirambo kidiridde ebikolwa ebyakalogo kalenzi omuli okuziikula ebisigalya by'abafumu ntaana bino byasangibwa mu maka g'omutuuzi omu agambibwa okuba nti musezi era nga ne gye buvuddeko waliwo omwana agambibwa okuba nti yasaddaakibwa omutwe ne gutwalibwa olw'ekiwuduudu ne kisuulibwa mu kabuyonjo ekkanisa emu mu muluka gw'e Katogo mu ggombolola y'e Nama okuva olwo ebikolwa eby'okusaddaaka n'obutemu bizze byeyongera mu disitulikiti y'e Mukono n'okusingira ddala mu ggombolola y'e Nama wabula ng'abatuuzi bagamba nti bino byonna biva kukuba nti babajjako poliisi eyali ebakuuma mu kitundu ekyo.